Mbeera waswa Eman, tubeera okubanga tukutuusaako ebintu nga bulijjo olina okubanga obifuna mu full dose, nitubanga tubikutuusaako bulambirira. Katugende ku bannaffe aba NUP oba gye muyita NUP, ekibiina ekipya, ekibiina ekirina okubeera ekito mu ggwanga currently, ekibiina ekyali launched by Honorable Kyagulanyi Bodwin Ssentamu era nga ye flag bearer waakyo, ekibiina ekireese amaanyi NUP, NUP stroke People Power, ekibiina ekya NUP ekina slogan ya People Power nga mwenanuza yafuuka family egenda okubanga ebahabaringa. Bakirunkinga last week okubeera nga nakitandika okuba nga kiddukanya emirimu era nga bagenda kuba bavuganya mu kulonda kwa 2021 omwaka guno ogujja kuno kwonna bitugeramu nga ekibiina Kyagulanyi kyagenda okugiramu nga pulezidenti nga flag bearer agenda okwesimba kuba pulezidenti w'eggwanga. Bano nnaku olwaleero basobodde okuba nga bavaayo ne balunkinga membership cards zaabwe buli agala okujoininga ekibiina kino obeere omuwagizi yennyini lukungwe awino okugenda ku kibiina kino wekisangibwa wali e Kamwokya ogula membership card ebadde launch lunaku lwaleero egezaako okubanga ekulaga nti oli full member. Membership card zino ebiina ebira biziina abalina rembaine yaabwe mugimanyi eyayero mugimanyi emukwata kaadi yammwe tugikwata bulijjo abannaffe aba FDC balina gye bakwata mukitegeera eyaabwe FDC card DP buli kibiina kirina membership card ndozi esinga okuseeringa ennyo eya NRM abantu twagigula nnyo ndowooza. So ne Paper Power erabika nti esobodde okubanga efuluma currently era nga weeri eyabannaffe aba NUP gy'ogenda okubanga ogula obeere full member ng'osobola okwetaba mu kusalirawo ekibiina ng'okulonda abakulembeze b'ekibiina ekyo ng'okulonda abagenda okukwata obumyufu bingi nnyo. Kasofuna membership card oba ofuuse omuntu oba ofuuse part ku kibiina ekyo kiregeza obeera okoze kibayita abiding with the rules and laws ez'ekibiina regulations okugoberezaganya n'okukizanya n'amateeka n'ebigendero by'ekibiinya kya NUP oba kiyita kino kya Bobi Wine kyekibagatte kyammwe aba People Power abofuna ekintu kino kaadi eno oba okkirizibwa okwesimbawo oba ofuna kaadi ey'ekibiina kino ekya People Power. So membership card ginone ginonye w'oli gwera akkiriza mu kibiina kya NUP oba akkiriza mu Bobi Wine oba akkiriza mu People Power nonye kaadi oweri kalawonka bakubidde ka bwereere ginonyeko ofuuke full member oleme kubeera nga bba okujejjere kuba ku social media kuno mudde ku ground kubanga kelele mwina nyingi ku internet kati mufuukola marketing cards zino bobeina munna taswa kukyegulira gwalinamu akasente gwato bawagulire bamembazi bo bamemba 10 bayiwe mu kadi nkakasa ojja kwa kasimbi kotola omanye nti bali full confirmed omanye nti muweza abantu bamwe mu kibiina abasobola okubanga ekintu bakikwasaganya muleme kubeera ku internet kuno kukuba kelele nga temumala.